Masavu mangi sinza kuzala nebangamba beta ago kusembeza majiba nkoleko gundi eyo method eyo nengamba neda nede tempapula zange wadadi zenaja musikani nebaza katonda nasitu okukiriza kubanga omukazi aina ebizimba tayinza kuzala omukazi aina masavu tayinza kuzala nende baza mukama olwa musumba wange Julius kubanga akuleze bulungi ansabide tekyeganika Neba za mukame yambate umana gonja yanda Neba tenja kalo umana umulenzi Neba za katole Seche umusika wali Seche wali wali ya yaze Mwali Eha uyo Afuji umusika Echitiwa cha mukama All this is God's glory Amina Neba liza kata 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 Neba za katonda kubanga n'omwami wange ambereddewo. Kubanga tubale tugenda mu accident n'omwami n'akwata ensawo ne tugenda. Ulira. Neba za katonda. Neba tuzala twali fenna. Neba za katonda atagesa mu maka gange. Neba za katonda nkoze obulungi obuteganika. Neba za ne musumba wange nze samanya mwana bwe yalumanze. Nakera ku machanga mpulira muntu nengenda mu ddwaliro olwakubye dali nangamba genda mu ddwaliro. Nenga sichi wanti lwe lubuto lwe nyini lwe lunuma. Nende ba za katonda nza wakazi bangamba nga bana ewaze kunywa dagala jangwe namba yetuse. Ngamba gamba nze naze kuzala. Nima gamba mkazi alumu atali ngoyo. Nende ba za katonda nzo mwana dadi ya ringa gamba lozo ja kuimi ya wimi izi. Nena ange na imi ya wimi izi mulinye ya Yesu. Tuwende. Katika ambuze omuami. Ebizimba biyara gawa. Olaba abana bano olusi mwonoona nnyo ssente tugende basooka bajjamu ebizimba kati oyinza okuzaala ng'olina ebizimba ebizimba lyabiteeseemu Bayibuli gy'ensoma egamba buli kitasimbibwa mu ggwe ndi kisimbula waliwo agamba alina edda kirabika Katonda yakikola ku lwa Rose kubanga amuyimbira. Waliwo omukyala omulala yazaala nga alina buzima mu lubuto. Where are you? Where are you? Are you around? Are you around? Mukyala aliwa. Yimirira aba mutudde wansi. Waliwo omukyala yazaala wano nga era egendi bali bamugamba alina buzima mu lubuto tajja kuzaala. Oli ludda wa? Oli ludda wa? Ndali omukyala nga azaala. Must be around. Aba mutudde wansi. Ijambu, come, doctor, come, please. Mayoli agama, nina chila miko ya chikole rono. Nema nwa, badu lila damu kamo, lama nwa mwana akuza, agenda kumuza ako. Lama, mwana akuza. Echali chita wanyono, chichali chita wanyari wa? Katonda mwisu kwa mwana wa nubakula chituwechi. Basi tulakukiriza ne bakungana ne babeera mu nyumba abaana bange si balamu wali batayagala kukiddamu wali bagamba maama abo kirabika musumba yabakwatako nabo jangu nkukwatako bakyoyagala nedda basi tulakukiriza ne tusaba essaala bwe kugamba ekyo mukama yakimaliriza mbategeeza yakoze eki Rose wali agenda okuzaala juzi yakera kugwa na ngamba nedda yero bino sibitegedde akantu kansaze wano wansi omanyi omuntu ogera ngagamba kamusaze nze wali ayogera mwati nawulira ddoboozi ly'omwana akaaba nemugamba genda ozaale nagenda okudda bwakuyira siku ngagamba avuddeyo muleba anzira waka omwana mukusi n'omwana wali mutumye na Yesu I glorify God. Not yet again, sir. Chamber Dembuza said, Chichini. MC maybe we are a go. But you are a water and gira. It's too much to keep this up. I will go down and come out for you as we. A man and a devil's son of the Savatina and Antonio.
neva zamukama abatuwa kirabo ekyobulamu kyatuwadde ne neva zamukama olw'ekirabo kye yatuwadde ekya mutabani wange Ssebuliba. Ssebuliba woli ensala z'omusumba waffe zatusabidde ne neva zamukama yasitula okukkiriza kwaffe nga nantongolozi mukyala wange nga bagamba ayina ebizimba mu butu nabaana ejjudde amasavu nga basabye ssente zibayiza okusaba n'ogamba mukama nze ebisigadde mbikulekedde naye zisiina ewe bitandikira naye tusitula okukkiriza ne nebaza omusumba waffe atusabidde n'ebyokulwanyisa byeyatuwa ne tukozesa amazzi ne tuyita mu mafuta nga buli awali okuluma simbawo omutego gwolumanyi atutuzi owunga ekikulira osiwembe esinga okutuzi wasinga okutufuta nebaza mukama nti mukatonda wabe bwesi okukkiriza buli kimu kisoboka mukama yatuwadde ezzadde lyaffe atukoze bulungi atusanyusizza ezzadde lyaffe eddamu nze sirabe ku nantongolozi ngaana simanya mumbwa simanya anaale simanya kahuhana simanya anaale simanya bikoze bitya nze sirabeko simanya kamenya naye kugenda mu ddwaliro ne tusangayo abamaze ennaku ssatu abamaze mmeka naye nga bakozesezza buli kimu ekya buli kkala naye okuzaala kugaye naye kutwamalayo essaawa ezitasukka ndowooza nnyo ng'omwana yakaabyeko ekitiibwa nekyona okutuza mukama era weebuuze nakibuuzo ekirala nange wamulize ekibuuzo ekirala nantongolozi tezaala nviira kati ani ateekeddwa okuba munne nantongo agobe nkugambe bw'otereera mu katonda ofiirwa n'ekikyo kati Ssebuliba yalibaddewa singa tonywera katonda Ssebuliba yalibaddewa kankubuulire waliwo ekintu mukama kyakutegekedde naye ayagala otuula onywere emergency nga mbuliddinga ku myezi musanvu nembeera yo nasooka mmengo okuba gye nali nywera kati nali waka nga mmaze okunaaba nentuula ku buliri walawo kazini wange nga mulenzi nga musajja olwanga nembuliddinga omulundi gumu sina kyenamugamba kuba nalabanga musajja tekyabitegeera nenfuma abweru nenaabako nenkomawo negenaku nepadinge ekintu nekijja mulundi gumu nga baaluuni nenkuba enduulu nenkaaba abakazi nebanzirukira nebagamba kiba kibi tokaaba kati okazini wange nemala nembimugamba kuba nali nsirikidde oli nga sinange ejembimunyonyola nga tajabitegeera mundabi omusaayi nga bwemubimanya abakyala nakuba essimu nakubira mama wange nebaleeta emotoka nebantwala emengo bantwala nebaga kati nyina kazini wange dokitari Sweden nemukubira naye nga sikyategeera musumba ekintu ekyakola nga baaluuni nakotabukwasi mpapulawo za ddwaliro naye nga sina kyentegeera nga sotegeera nti ono musumba ono gundi ono gundi naye ngaobwongo obwesibe sina kirala kyentegeera nga nkaba bukaabi nebantwala naye nga nebasebwe nti nebagaa totuula kati nangamba waliwo dokita mubiru yasoma naye nakonekitinga naye nebaleeta bino nebakutwala ngaogenda mu theatre nebabinyambaza nebankeberako awo nebankebera nebamugamba temumugyamu mwana era yali katonda kwobutobalirwa myezi musanvu ebaga temugyamu mwana nebangamba emengo tebalina facilities incubators tezimala then newaliwo awulira nebampandiikira neŋŋenda ensambya nebampandiika nebanifaalinga ensambya balagenda mumugyamu nti ate nsigale emengo ate omwana bamutwala ensambya ate bamugyamu bamubikke naye neŋŋenda ensambya nebagaa batufuna ambulance naye saba ngegezali nga zigenze musanvu za kiro ate nga mamawange yalina emmotoka nebagamba bamugyamu simu nti tusobola okutuuka ekyatuyamba nitusanga ku duty nkuliko badokita abakugu ena yali katonda nebateeka katanda bateeomwabonabaana nebanyamulamagoo nebateeko drip naye nga ali ku mulyango gwa theatre nanengaera ky ekigambo theatre engamba mukama ngaki ekisa obulamu bwange bonna bonna nali nti ekisa obulamu bwange bonna naye sista wange nanamba guma ojja kutya ekiso bujja bantu babalongoosa nebavayo nga balamu ojja kutya ekiso ate ozirikire ku mulyango gwa theatre oleme kudda ebyekiso biveeko nekumekyo nenkireka nebatwa dimiti nga saa mwenda ez' ekiro netwebaka mu ddwaliro ensambya nebampa ekitaala nemalayo omwezi obanga gumu n'ekitundu
Ne
Ni mwelekera natukao na yogere bibye ne bamusiga kuna ebintu ye dozi jaba dabula yo ne bamusiga ebintu kumatama kati nangamba sisegenda weyanjule nangamba neyanjula nganze ndi mulokole bino ebintu bino nabivamu